Brian White omumanyi? Brian White yajja n'atugamba azze kusanyawo Bobi. Bobi yeepanka azze mujja ku maapu. Biseera bye. Era n'ayogera nnyo neyewaganya. Naye nawulidde ennaku zino akaaba abagamba. Munsibako Museveni wa Museveni namubalekera. Nze kati ntambula na bitambula. Brian White omwogerako ki ku mbeera yamutuuseeko? Olw'ekyo kye yali ajja okukola ne kimulemerera kati ate ebimuliko. Ye omuwayo bubaka ki? Kati Brian White naye ali wakati. Kati anoonya ow'okudda talabawo. Ebiseera biri muzeeyi nga mupikamu akasente. Eh, nga yali w'amaanyi ng'agambibwako. Ng'era azze kusaanyawo pulezidenti wo alaba amusobola. Bannange empaana yali awo n'ogamba ki ekiriwo yajja oyo Brian White ng'okwogera ku kigambo Bobi Wine ng'asobola okutuluusizaawo agamba bano basooja be. Si kwogerako bubi Brian White, twogera oli mukwano gwange naye kati bw'oba oli confused please totwesibaako, tetukyabaagala. Ffe akalulu kaffe tujja kukanoonya. Abantu bano abedde ate akako tekajja kakyuse kawe na muzeeyi tetukaagala kuba abantu Muzeeyi yamuvuddemu tasobola kukamuwa. Kati talonda. So bw'oba oli confused tolonda, tojja muki mu kalulu, beerayo naffe akako tetukeetaaga. Embeera gy'ayisa n'abawala, waliwo abawala abavuddeyo awo, embeera gy'ayisaamu abawala begamba fe abakazi tatuweerako naddala kitiibwa. Ndowooza yabatwalanga nga kyamaguzi. Bwe yafuna ssente, muzeeyi we yamuwa ssente n'agamba bano abawala kyamaguzi. Yaba batutte bbawa mirimu mukolerako, bwe batuuka ewuwo kola n'asalawo bongera emirimu emirala ate gitabatwaza. Tewali kufuluma, ogenda okusiba ku kaviiri. Nange era nzise nyinza okugjayo ebyange Brian White, ebyange mbijjeyo. Olina by'omuyinako? Nina byemuyinako naye musonyiye. Lwaki omusonyiye? Kiki munno nnyo munyumya nnyo? Tunyumyanyumyawo ku WhatsApp naye nja bijjayo nkyokooza naye kamuleke. Naye nga kinnuma nnyo omuwala munnange okubeerayo n'abonaabona. So nze ndiwo era kulwanirira n'eddembe ly'abawala. Kinnuma Brian White kyewakoze kibi. Brian White ye muntu akugamba jangu ono n'obukadde we buti ne bwe buti. Kati bami ndowooza ye nze akakodyo nakabuuka Brian White ojjukira. Ojjukira. Brian White twayogera ku simu. N'aŋŋamba oyagala kola bizinensi ki? Ebiseera ebyo nalina layini za Airtel ne eza mobile money ne MTN. Nno nga sinnaba kuyingira People Power mabegako nga nziyina nga ku Facebook ateekayo simanya abaagala okwewola oba yawolanga ba business partners abo yabawolanga. Nga bawola ssente ne bakola mu bizinensi zaabwe ez'enjawulo. Kati lukya mulaba nga bannaye ngamba maama neetaagamu capital. Koze ntya? Nina mukwano gwange omugagga we twogera ye ate atandise okugaba ne ku ssente. Akasente alina akasaasaanya. Asaasaanya. Yamugamba Brian White nga mubuuzaako mu inbox. Nga nina no line ze za mobile money naye mbulamu akasente okikuba. Yangamba ye kati ngenda kuwa ssente naye ogenda kujja tugenda bigenda kuba bya nkukutu. Kuba nze mu Kampala nkola nnyo amawulire, ssente zigenda zikuwera mu Kampala. Simanya oba oyagala n'okundaba, waliwo omuntu simanya agaba tiketi ze okumulaba. Oyagala kufuna tiketi? Tiketi Yakukkiriza okumulaba. Omulaba? Aha. Ngo ate kati oyo omuntu taliiwo, ali bweru. Ngamba, kati binsaze kambireke. Nangamba atobireka. Tusobola osisinkana naye eno Mbale gye batammanyi. Embaale we tuyinza osisinkanira. Tonze Embaale nga wala, nga wala, ng'ate ebiseera ebyo maama yali mulwadde. Mugamba sina gwe mulekera nga wala. Nyinza obutajja nti nedda jangu transport byonna nja bikiryalinga. Mugamba lwaki osindika ssente za transport? Lwaki oyagala osindika ssente za transport? Lwaki oyagala nzije? Yali agamba okozese ku zizo. Ogende Embaale. Mbe ngende Abikiryalinge ng'otuuseeyo. Ngende Embaale no n'obukadde 10. Kati ne mugamba nedda. Nenje ne ŋŋambako maama, maama n'aŋŋamba aha oyo simu yaayo ojja tuukeyo bakuggyeko omutwe mwana wange. Abo bantu mpulira ba Illuminati, ye maama manyi ba Illuminati. Illuminati. Agamba n'agamba abo bantu mpulira ba Illuminati. Ojja tuuka eyo Bakugyeko omutwe. Bakugyeko omutwe. Nemugamba, maama nedda, ono omuntu amanyikiddwa, era we banjijako omutwe anoonyezebwa mu budde. Kitegeere kirungi, mbabuulidde. Maama naŋŋamba, kati olwo nanti kati mugamba nyina onoonya 50,000 ŋŋende musange." Naye olunaku lwakya nampa elayini endala ey'okubako. Nga si ze numbers eza bulijjo. Aa, ey'okubako okumutuukako, n'agimpa, nambuulira wagenda okubeera, nambuulira address yonna n'agimpa. Naye natuuka neri neebase, nze omanyi ndoota, ate ebintu byendoota bituukirira. Neebaka nga abasajja bangoba emisinde. Nga tobategeera. Nga sibategeera, nga bangoba nenziruka, naye nga ng'omanyi omuntu adduka ng'ogwa ebigo. Eh, odduka togira togira ogenda togenda, abasajja nga bangoba abayitirivu. Neŋŋamba, ki kino? We lwasimuka bwe nti nenkubirawo essimu. Baaba oli ye yali amanyi okuvunula ebirooto. Nemugamba, baaba, lwaki ndoosa abasajja nga bangoba ate nga ngwa bigo, sisobola kudduka? Naŋŋamba, nedda, weebase weefunyiza. Bwe weebaka nga amagulu gafunyiza, okola ki? Olwotodduka. Eh, nemugamba kale, naye waliwo ekintu kye mbadde ngenda okukola, amagulu gano we geesiba sigenda. Nenkijjamu amaanyi. Aha, kankijjemu amaanyi. Nenkijjamu amaanyi nesitagenda ho. Nagira kwasa kwaki tewaze, lwaki onkozesa disappointment, lwaki lwaki biki biki. Nemugamba, sebo, nsonyiwa, nabadde ngenda kujja naye nenfunamu obutakanya, kati olulala. Nemuwa gundi endala, nemugamba njija. Ha, eyo yo naŋŋamba ngenda kukenderezaako eno embaale, ndowooza makkatikati. Makkati g'olugendo. Kampala to Mbale, kati ya mu meeting ya makkati g'olugendo olwo. Ndowooza then nfuna, waliwo mukwano gwange Mary neyanga, mbebuuzaako, mbagamba, mmwe njagala sente za business, naye waliwo agenda ozimpa ŋŋende. Mary yaŋŋamba, ekiki olagewo oyo, oyo tomumanyi, tomuwulira bye bamwogerako. Eh? Nga Mary yamumanyi? Eh, Mary. Mary. Simanyi. Ye kale yali awulira dateze nga tamwagala. N'agamba kaale, nemugamba kale sigenda genda, era enkeera naŋŋamba tewazze konza anabivuddeko, sikyayagala. N'agamba kaale, n'atandika okumbuza, oli mufumbo? Konze siri mufumbo, njagala kukuwasa, titojja sobola, nze sagala ba celeb. Namugambirawo, olaba ali kitegeeza singa nagenda. Singa wagenda okunona sente ziri aha ne sente tewandizigyeyo. Aha, Mwandikoze bufumbo. Yandimpambye buwambi. Ndowooza bambi n'abawala abo kyabakola, oli n'agenda ng'akola ki, nga nga ng'adduka olw'akasente, awulidde 10 million nti hazo wenkolako shopping. Kwaba abawala abaagala okwekolako, abaagala okudda ku mulembe. Nze nali wa bizinesi nga sibiriimu ebyo, so omuwala bw'atyo omusikiriza n'obwo obusente, bambi abajja kudduka jje olw'ennaku gy'aba akola ki. Gyaba alimu oluusi. Gyaba alimu. Ekyo nkivumirira. Tukuume eddembe ly'abakyala, ate naffe abavubuka, bannange abavubuka, gavumenti naye simanyi, sijja basaba kuba temulina mugaso. Nsaba pulezidenti wange Kyagulanyi atuteerewo bakansala, at least atufunireyo akayinza otubuulirira nti omuntu wakuteerawo akakodyo we kati kabuuke, wakuteerawo we kati nako kabuuke, tusobole okugenda mu maaso. Ekitiibwa ky'abakyala kiweddewo. Kati n'abawala bano bakubirize abali mu mbeera ey'okwagala sente ez'obwangu nga tebazikoleredde, nabo bawe ku magezi ago, kuba naye wali tolina naye ate wasalawo kyesonyiwe. Nali sirina, naye omutima we gwagamba nti nedda, omuntu ono mubi, togendayo. Nakireka. Abawala banaye, wowulira omutima gwo nga gugamba nti sigenda genda nakino, kireke completely, tokiddako, byesonyiwe. Naye ate nenzirako nekuba n'abawala bambi abaagala okubeera buli kaseera ku mulembe, ebyo bisa nolaba oli ayambadde kanako, nyina okafuna, nyina n'omusingako. Bambi bambi, tokola oli kyakoze, kola maama wo kyeyakulizaamu, kola embeera gy'obaddemu. Nze nyina ekintu neteekamu ekyobunaku, nze ŋŋamba ndi munaku, ndowooza ne wenaaba nfunye ssente nja kukyebeeramu nti ndi munaku, wenaakola kino tewali agenda kunnyamba. Ya, ekyo kyemmanyi. N'abawala bannange, njagala mukyesseemu, ogaane kulaba oli kyakoze, olipire bulippizi nti gundi akoze bw'ati, nange kaŋŋende nakyo. Nedda baana. Eyo si we tulina okweyisa abawala. Waliwo n'abakyala abamu abatanava mu buwala, nga mukyala naye nga akyalimu obuwala. Mwe mwenna bambi mbagamba okwekuuma kyamaanyi n'ekitiibwa kyamaanyi. Kati nga tumaliriza, People Power mutandikiddewa eno embeera singa eba eweddewo, embeera gye tulimu ey'obulwadde bweggwawo, mutandikidde ku ki? Nsuubira weggwawo ndoza tugenda kudda mu kampeyini z'aba pulezidenti, si wekiri? Kyensuubira nange. Kyetugenda okuddamu, ndowooza kyetujja otutandikirawo. Era principal, nkusaba oveeyo, okuba kino ekibuuzo nange ekyamaanyi gyendi sobola kiddamu okujjako nga gwakizeemu. Principal, tutandikiddewa ng'embeera eya COVID eweddewo? Kuba omusajja bambi ye ali serious, ayinza n'obutagimalawo neggwawo, ye nasigala ngagamba obulwadde akyabulina. So ekibuuzo nkisindikidde Principal Kyagulanyi Ssentamu, wanaakalaba jjinza okiddamu. COVID waggwa, tutandikiddewa? Tuddamu kukola ki? Ensonga lwaki nkubuuza ekibuuzo ekyo, kuba mpulirako abantu abamu abagamba ennaku zino, "Ah, People Power yali ereese amaanyi naye esirise, COVID abajji abasangudde ku maapu." Ensonga lwaki nkubuuza bagamba ekibuuzo ne ekyo. Museveni yawummulako ku bivumo. Aha, ne Museveni yawummula ku pressure gye yali alina luli. Kati ensonga lwaki nkubuuza nti mutandikira we mwakoma, mutandikira? Yes, kale kati Of course, we twakoma we tugenda otutandikira. Naye era ekyo ekibuuzo era nkizaayo wa Era principal. kiddayo omunene. Ya, atubuulire tunatandikira ku ki, era tunamuvinga tutya nga tumaliriza embeera eno. Kale kati osobola okukowoola abantu bo abanditaze okwegatta ku People Power olw'obulungi bugirimu bw'obannyonnyodde ne babutegeera. Osobola bakola ne bagyegattako mu kaseera kano. Nze nkunga abawala bonna abatya. Waliwo abawala abagamba, "Eh, wabeera Kyagulanyi wabeerawo essasi." Bambi nedda, bwe kiri. Mujje abawala mwenna, tubetaaga struggle. Buli musajja gundi ki, buli musajja abeera bakiyita batya emabega? Ah, nyina engeri wembadde njagala okyeta, naye kyenjagala bagamba nti omukazi singa oba ovuddeyo nnyo mu kintu omusajja kyaba ateeseteese, afuna success nekimuvinga on. So mpita abavubuka nammwe abakyala n'abakadde, bambi mujje. Tetulwana nti nga ffe ffe abavubuka tubeerewo nga tuli balamu oba tufune kyetwagala. Nedda, tulwanirira ggwanga lyonna, eggwanga eririmu abavubuka, abakadde, abali makkati, nga gwe togwa mu bukadde na buvubuka. Ffenna eggwanga ejjuddemu ekyo kikulawo ekityo n'abato. Kuba mukulu woolwana bw'owebaaka n'ogamba tetugenda kulya, n'omuto oba omucunyiza. Naye woovaayo n'ogamba tulina okulya, kankole, n'omuto asanyuka. So mbasaba tuveeyo ffenna, mbakunga mujje bambi tulwane, tukyuse mu mbeera gye tulimu, tukyuse ku ggwanga lyaffe, tubeeko n'enguudo ennungi, tubeeko n'ebyensoma ebirungi ebiri ku mutindo ogwa waggulu, tubeeko n'amalwaliro amalungi. Mbayita, mbakoowoola. Amanya sigadde Namatovu Matrida, chairperson to be Katogo Zone, aka aka Matrida Powers ag'obuyimbi, Matrida Powers Official. Tebabafera, omulala aliyo taliiyo, ali x. Thank you.